Abaimbi waje bali. Nobani alondanga video vixin ibedda. Bide zigenda sound kati ngambi babiyimba obimba wawe bulunji nya demba shootinge. Akama kona kola basajja twe mulugunya tuli banyivu. Obusungu atebwa. Kirwachi munyiga ba baby baffe. Ekisooka mukimaye bulunji akamuka tulina ako kam. Karau kafe. Karau kafe kambwe kati. Jetuveira wala. Nokera kusa 12 nokola emirimu mingi nnyo. Uyukira nawe nokola makeup mingi nnyo. Inze nenzu kukamu dakika 15 nga buli kimwe kyange mazo kikola ki? Kiwedde. Ne nyingira akamotoka ne nkulinda. Ekisingo okuluma kivula abantu basinga bakibagamba nti abagala nti tutambula tetuwogera. Ng'obusungu bunzita. Tubalaba mu jam. Bunzita. Era bw'olaba abagala nanga banywa ngoga mu gugukya ali mupya. Mu jam. Era tubayitako kubola eyo kyali. Tewali kikulumanga ng'omuntu akuletedde jamu kukwata yali awo. Mwe mutamanyi bei ya mafuta we tukyogera kontroloza awo nkulangidde. Amafuta kubana be nkuzaalidde amafuta obufuta. Bafuka mafuta. Ngagule. Ngagule. Tosobola. Tosobola. Kuntondo ze tulina ssebo ngagula. Ojja gagula ko lwaleero. Ale kyensinga okumala kirikimu mukazi w'omulangira ssente ku ntondo ze balina azikwata n'azikola ki? N'azikuba. Mumala okuddingana nga azikuta. Azikubanja. Mpanze ne ssente zange ze nagula mafuta. Omusajja mute. Ekibuzo hafi kiki ekibalwisanga lwaki temukute kitulemedde ddala okukwatagana. Tunyumyeko mu traffic naffe nammwe. Ne muyina ettima bannange. Mukazi watunenkera ssaawa 12. Kale tuvaawo kwemu nakedde ssaawa 11. Nino tegeka abaana. Nino kuleka ennyumba nga at least eri tied up bulungi ko ng'eri organized. Okitegeera nina okufumba breakfast gwe gyogenda okulya na okutegekera. Batona abakikola ekyo. No, but there's no way I prepare kids in this kutegekera kachai. Kale tukitwale kambeere mbatono. Nina tegeka kachai olumu ogenda nako. Okitegeera. Ozuku ka ku, 20 minutes is the same by you. Owenda webas. Chap chap ne nava ne nkula chine nyambala. Ne gwe sawa bili. Lwaki ozukusenu nyambako? Hey. Abasajja muline tima muli bantu babi nnyo. Mai mikono ngereje jiruma mungo kwa lida kumukaze mingu emilimu. Mwe mlekela wa kuturu isabambi. Neda katu watu ya gala tulu ufana tuzuke sawa 10. Bwemano. Na abe burunji ne tegeke. Bwemano tegeko liyo mwana. O tegeko mulala. Bwemano ngose nyumba tegeko mwana u. Omufeeding. Abana muba manyi mtu kama anambutuwa lekani ila kumachanga tutegeka abana. Bwemano abana watu inza bategeka kongo sirise. Mkua mtegekemu. Neka Gambuuze. Omwana tagala nyisi. Kibale kanyanga mutegeka aba. Abana abate bawulira. Omaitu omukazi sano muiranga asigo mwana ebizigo. Nkulususu. Hey. Babate bawulira. Nabate baagala kati lera enkuba etonye. Aga mami I don't want to go. It is too cold outside. Tesa no mwana omu bulungi. Tata kamuzala. Diwa yako mobere uwo. Jango muteseseko. Lwaki mutu sukako? Bane fawasula mulumu zizine bilinga omwana akatanda katuli mu magulu. Nima soka bakunyiriza ebizigo. Gwachi bizigo byabana byo biwunya bulala. Iye bibayombe sanga bingi. Stocks na mugamba bwazijjamu agiteke mu ginnayo. Ndeba kemu. Nena nge nakome okusawa satu nawe. Go and pick nzene ku mulimu. Nze ndi chuma. Neda na ipade tusaba. Isoka kata mafuta gabeyi. Byonna byonna bikoleze sikuina ako buzuko kwa gwe mulimu go. Nefubo okulaba nga bayisaawa 12 shikana ze tufuruma. Tubenga tufurumye. Mugenda tukutula. Mugenda tumaliriza. Tubenga tufurumye. Kyenjagala kyennwana. Kwa nimiri mu mingi. Kubanga kino kyodirei nga kya bbeeyi okusinga byonna byokoze. Ekiki? Okuwona mafuta ag'emitwalo 5 mu kkubo. Saa tutale nkuze mu sitole z'amafuta kwa tuzitugasobola. Kati gwe ky'oba okola ky'oba onkolera. Netima liba jude. Kutuuka mu motoka mu budde. Netima liba jude. Oba ebimu obikola gulo limu. Nenetu wako miyo kubirigo wampiki. Nzeza sini mtu nangu wako miyo watene nteke chegulo, nenkuwe chegulo. Ahene naba netu ingiro buli netu ebaka. Gambuuze, sendo wezita bila umusajja bagenda mchibuga lwaki wakumo ya garabene sendi. Yesi mtu tezi mbuna anga gubezi kubula. Zimu sobulo mbula. Katina wibira mtu manye nakuyo, okomye woko yene uwe njigirize simu ula. Chiba itomu chala. Oiguba itamama. Etime eriba jude. Aga tima tima. Efutua. Omkazo ino kwe jiri extraordinary. Wakati mkukowa. Nogula matoke. Noku mesigiri. Ata wajanga mpalu kalmenzi. Jamu motu kange mviri sisa nidira. Ye ngoli ngomu. Aristi kare kare kawo. Ne msaji akume u. Fumbe mere. Atifu kwa sigiri yanga neba. Sikuwanzo ye maro kwe wakake mere. Tempo mera. Nino jangu ya yangu ya sawa bilio. Jangu ya yangu yeko. Oye guba itomu chala.
nkugobe otaniko kukaba otaniko okubuza ibibuzo bya kiste sikolede. Neka ntiba kubuza obuzo omusajja kiste sikolede na kuwa peni no lupapula no nagamba biwandike no kanula amaaso. Buli lunaku nga nkiteekawo. Nga kugamba ne banno banyambako. Wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe. Kati uliriza kama kalero mu programu sumulula wano ku BBS Telefina eyaffe. Orutambula, orutambula mu ba celebrities. Hey, what's up? Na comeback season. Chokwata ku remote yo. Sigala ku BBS Telefina. Tukuwa utambula.